Bako kyenjogera kyonna nsaba muganda wange yenna gy'oli bw'oba olabye vidiyo yange eno nsaba ogintambulize etuuke ku muganda waffe Ninye Tabs amanyiddwa nga Tabs ku kamera. Tabs yonna gy'oli nze kasita wa Bobby. Nsaba okwebaza muganda wange byonna by'okola eri ensi yo Uganda. Webale kubeera mu malirivu, webale butatirira nsi yo, webale kwagala nkyukakyuka, webale kuyimirira ku lw'ensi y'abaana bo n'abazzukulu. Era twebaza Katonda olw'okubeera mu malirivu Tabs kwokola era kwolaze eri ensi. Mukama akikubalire, Mukama akuwangaaze, era Mukama tusaba atuwanguze ffenna nga bannansi ba Uganda. Ekyo nga nkimaze obubaka bwange buno nsaba butuuke eri Bannayuganda yonna gy'oli. Naddala mu abatujajinga tituli ba state agent, tuli bambega n'ebirala bingi nga bwe mwagambye muganda waffe Tabs. Mweba abakola ku TV, mweba presenter ku radio, ku TV, mweba TikToker, mweba YouTuber, ne bannansi ba Uganda yonna gye muli abatujajinga era abatukonjera nti tuli ba state agent, tuli bambega. Nange babingamba wembeera nejempitira bangi bangamba nti ndi state agent era ndi mbega. Nenjagala okutegeeza Munnayuganda yonna gy'oli nti ensi eno Uganda, olaba omujozi guno gwa Uganda guno gwe wenna agamba Tabs nti state agent, gwe wenna omukozi wa TV ne radio, gwe wenna Munnayuganda yonna gy'oli, gwe wenna YouTube oba TikToker agamba Tabs oba agamba kasita wa Bobby nti state agent. Uganda eno gy'olaba ensi yaffe tuginako omugabo kyenkanyi. Oyo w'amagye, oyo wa poliisi, oyo jeno, oyo minisita, n'oyo awamba abantu, ensi Uganda tuginako omugabo gumu nga bannansi ba Uganda. Njagala okukakasa gwe Munnayuganda nti bino bye tukola twasalawo kubeera bavumu era bamalirivu eri ensi yaffe. Tetulina agenda twogerera, tetulina agenda tulwanira, tetulina agenda tuwa mukisa gwonna okujjako nga twerwaniridde nga bannansi ba Uganda. Kukakasa gwe Munnayuganda nti byonna byokola tebigenda kugasa okujjako ng'oyimiridde wamu ne bannansi ba Uganda bonna nga tulwanirira ensi yaffe. Oyinza okuba olinamu akakadde, oyinza okuba olinamu ekyataano, naye njagala olwaze muganda wange ogendeko emulago oba ogende Kawempe oba ogende Kiruddu olabe ekiriyo lwono okakasa nti Tabs si mbega era si state agent, lwono okakasa nti kasita wa Bobby si state agent. Njagala okukakasa nti nze nalwaza omwana e Kawempe awo nalinamu emiliyoni yange emu emitwalo nkaaga mu nnyumba, naye yagenda ku lw'omwana wange ate nga bansondera nako ab'enganda n'emikwano ne bannankyukakyuka bangi bampa ku ssente okutaasa obulamu bw'omwana wange. Lwe nakakasa nti Uganda ffenna tulina okusituka kyenkanyi okulwanira ensi yaffe. Mwana wa maama yonna gy'oli nga tonagamba kasita wa Bobby oba Tabs nti state